ku Lwokunala Sabbiiti eno abaana n'aboolugano lwabadde omulamuzi wa kkooti ensukkulumu Stella Arach Amoko baddukira mu kkooti enkulu etawula enkaayana z'amaka nga bawakanya eky'omuntu waabwe okuziikibwa mu disitulikiti ya Adjumani ewa bba James Amoko nga bo bagamba nti alina kuziikibwa ku biggya bya bajjajjaabe mu disitulikiti y'e Nebbi. Olunaku lw'eggulo James Amoko bawa omugenzi ow'empeta yataddemu okusaba kwe ng'ayagala mukyala we waakiri aziikibwe ku Ekereziya Lutikko eya Arua, era okusaba kuno omulamuzi ne bannamateeka b'enjuyi zombi babadde balina okukuulira olwaleero mu bujjuvu. Wabula oludda lw'abooluganda lw'omugenzi Stella Arach tebakkiriza kusaba kwa Amoko, era wano buli ludda lutandise okuwaayo okuwuza kwalwo ku musango gwasooka okuwabwa ku Lwokuna. Mu kkooti eno ey'amaka temukkirizibwa kamera, kyokka ebibaddeyo oyinza okugamba lubadde lutalo lw'amateeka era bapulida ba buli ludda obwedda batakula emitwe ssaako n'okubiikula tteeka ku tteeka okulaba eriyinza okubayisaawo mu musango guno okusobola okuddiza omulambo gw'omugenzi era guziikibwe gye baagala. Olutalo lw'amateeka luno lutwalidde ddala akabanga kyenkana lunaku lulamba kubanga kkooti etandise ku ssaawa 3 ez'okumakya kyokka eyabuse ssaawa 12:2 ekitali kya bulijjo nga n'ennaku z'okukola eggwa ssaawa 11 eziragibwa abakozi ba gavumenti okunnyuka. Omulamuzi ali mu mitambo gy'omusango guno Ketwa Katunguka awadde olunaku lw'Olwokubiri okuwa ensala mu musango guno era abasabye obudde okutuuka ku lunaku olwo okusobola okubawa ekyenkomeredde awatali kupapa. Kyokka tusobodde okwogera ne Simon Peter Kinobe munnamateeka wa Ambassador James Amoko atutegeezezza nti omulamuzi Katunguka abagaanye okubaako ne kye bakola okutuusa ng'awadde ensala ye ku Lwokubiri. Kkooti bapulida bawadde enjuyi zaabwe zombi. Kkooti eragidde ebintu byonna biyimirire mpaka we naawa ensala yaayo ku Lwokubiri wiiki ejja. Olwaleero omulamuzi Stella Arach Amoko lwawozezza Sabbiiti bukyava mu bulamu bw'ensi oluvannyuma lw'okufiira mu ddwaliro e Nakasero wano mu Kampala. Richard Mwanje, BBS Terefayina, ageesigika. Ebyuma ebigenda okweyambisibwa okuyiikula amafuta bimaze